ebiddako bana mujje abaana bajje bajjajja bajje olwaleero lukedde kulayira bulaaya bwenna mudde olukiiko lutudde era kulina mowuliriza ennaku z'omumbi zibeera amaana waabaana batokbali bwa misigo mukyanga kola bisatu kama muntano nokukalenda ebitabo byalanga nnyo obunabi mumalimba wenyikirakola totalye bwogera tewayigeyo ntula baninga twosirya naye olwaleero twakula bera muzira bwoyimirirawo ku mazima abad enagi yoshua wadamsiginem lwaleero kwanga mujje abaana bajje bajjajja bajje olukiiko lutudde asi tambula mpola uliriza tambula mpola kwana emikwano egibapiwa amaaso kanula baseka nnyo naye nga badrakula bangi bafala mu nsita ate nga beyita nyo bajjuwa ebe bayita bafala street life tubayo okubbala lwaleero